on ITV. Mwazibi mutiano wana femo inabatulisa ku ITV ne ku iRadio. Kababusa ko yenze musacha. Yatambusa ebikere okufawali ye mpale paka wane mukanda. Ngakubelela oluma lwalwelwe. Olwalero musacha ndi musacha mwenyefu nyo olufanyuma lwa makakange. Oba olufanyuma lwa mukasi wange okunta mukira. Olwebyo byakola abaana banke. Era bwentyo nasitukiddemu ne kubira kansala waffe esimu. Ngachakala ampe kumakesi mbato payo omukasono amfukite esike awaka. Ansebo kansala, mukasi wange ayononye abana bonna bononye, abana tebachantekera era tebachampulira. Ebyo bataata nga abana baba tebachabategera nti mwe bataata wabula balaba nsolo. Abana bo tebalina mpisa kubanga buli lwenkoma wa waka mu kifo ky'okunyanirisa batuka butusi. Nga kasaba kulaba ng'otuuka ewaka ne bakuwulira ng'oli ku luguudo wetookomawo ewaka buli omu anoonya gy'addukira okwekweka. Abaana abo bantiira bwereere kubanga nze mpa njakala mukasi wange ankuliseeyo. Kubanga bakumanyi olukomawo ogenda tuukira ku maama waabwe. Ate nze bwetuukira ku maama waabwe nebakwatirako owaabooga abaana abato. Omalirize maama waabwe okwate bo. Nabakulira atifia waka baberenga kweyo nga bana bobusanyo. Oyo none ebintu bya waka. Abaana bansobera batitisi bonna bonna balinga buno obusolo obuweewo. Ensonga y'obutabanguko eno ereesa abaana bangi okubeera nga babonaabona. Tebakyayagala na kusoma lwakuba mpuno simanyi mbuukolo nayakya. Ereesa abaana bangi okuva mu masomero. Ate yo mulenzi yali akenda okubeera omusika wange eyatuka simanyi na kati kyali. Ereesa abaana bangi okubeera ku street. Naye nze ekimanyi oyo maama waabwe yayonoonya abaana banke. Kubanga maama ne taata bafunye obutakkaanya. Ekisiraani ky'omukasi oyo kyantama simanyi oba ndikiwona ntya. Laba obutakkaanya bwammwe mmwe abakulu ababiri we bukosa abaana. Omukasi oyo ekimanyi ye yansuula mu kikamo ne mukwana ne ndekayo omwana muwala kwe nali ngenda okuwasa ebyatala. Nabategeeza nti abaana bano tebatukubirangako kusimu kubazaala. Omukasi oyo maama waabwe ye yansindikiranga obulabo obwa falentayini. Tebakuweerezangako meseji omuzaale. Sentabiratala nga yali akisitenta okwakala omukasi oyo. Mwali musanyu lyammwe ne mubaleeta ku nsi kuno. Omukasi oyo yantama n'antamya n'abaana. Leka essanyu lye mwalimu libeere nga lyakira mu bulamu bw'abaana bano. Era nze omukasi oyo mukooye mukooye n'abaana be nja kunoba ng'ente. Lema okufuuka ensolo. Nze siri nsolo ndi muntu. Era abaana be nasaala sisaalangako nsolo nasaala bantu. Kubanga wona afuuka ensolo bulamu bw'abaana ye bujja okukosebwa abaana ye babonaabona. This is ITV Uganda.